Okay, nkwaniriza omulungi ali ku TV ey'Owakyabazinga Baba TV. Okola ky'amanyi okubanga okyagiriko era ng'ogyekuumirako kubanga wano ebirungi we bitandikira, ebyokuyiga ebitandikira n'ebyobulamu we bitandikira. So n'olw'ensonga eyo gwe ali eyo nga obadde onoonya osobola okufuna ebisanyusa ng'obigasse wamu n'ebiyigiriza nga kw'otadde n'ebikujja mu bulwadde oba n'ebikujjanjaba. Olina kukola kintu kimu, kunoonya Baba TV ku mikutu gino: DSTV channel 374, GoTV channel 829, Star Times channel 235. Bw'oba tosobodde kutufunaawo osobola okugenda ku social media platforms zaffe Baba TV Uganda, eyo Facebook page, noba nga osobola okutugoberera n'ofuna ebyo bye nkutegeezeza. Mu nnyumba nga bulijjo tuba tugezaako kutunuulira bya bulamu era nga tulimu ne musawo okuva mu musawo herbal products, organic herbal products. Mwali mu nnyumba katubuzeeko era tumanye biki byatuleetedde olunaku lwaleero. Musawo, oli bulungi? Sebo ndi bulungi. Mukama akyakuumye? Akuuma musigwa. Oli wa ddiini ki mpozi? Nze ndi musajja mulokole. Mukama yeebazibwe. Amiina. Sense okubalaba mwenna abatuuliriza. Okay. Amanya Dr. Sengendo. Mayambala. Okay. Nesiima nnyo buli lwembeera nga njogerako n'eri abantu baffe kubanga omulamwa gwaffe twagala okulaba nti tutuusa obubaka eri abantu baffe. Oba oli awo abatono ennyo abanatuuliriza bajja kusalawo ekyokukola tuyambe abantu bangi babeere balamu. Okay. Gwe mulamwa gwaffe. Okay. Musawo, ekigendera kyakuyamba abantu kubeera balamu. Tumanyi ddala actually ndowooza ekintu kino tugenda kukifuula oluyimba naye tetunajja kukikolera, tujja kukiyimba paka bannyinaffe, bakyala baffe, bamaama baffe paka bwe banaakola ki, bwe banaakitegeera era paka bwe banaawona. Buli we tulaga, buli kyowulira bayimba ekintu kimu: UTIs, infections zifuuse infections. Buli woyita kizibu kifuuse kizibu ky'amaanyi. Kati ate bw'ova ne ku infections ezo ne zituuka ne ku skiini, zonna infections bw'ozijja ku skiini, mu mannyo abantu bazirina oba mu kamwa, infections bazirina. Musawo, wano wenjagala okubuuliza, omuntu ayina ebirwadde ebifaanagana bwe biti, ayina infections ku lususu, ayina infections ku skiini, ayina infections ku mannyo, mu kamwa, ekyokuddamu kye kikiriwa? Okusookera ddala twali twaza okumanya omuntu yenna awuliriza agamba infection kiki. Kubanga abantu bangi ali awo buli lwagenda bamugamba olina infection. N'akaana akato akakazaalibwa kasita bakabanga bakawadde oba amata, waliwo abawa amata abaana nga bakazaalibwa nga tebannaba kuyonka olwokubanga talina mabeere, n'agamba nti nayo infection. Kugamba buli kintu kyonna eba infection. Okay. Naye twebuuza infection kyekiki? Infection kwe kulwala kwonna okuva ku buwuka. Omuntu bw'alwala ng'afunye ekirwadde kyonna nga kiva ku buwuka abeera infected. Infection kiva mu kigambo to get infections, okubeera ng'ofunye obulwadde obuva ku buwuka oba virus oba bacterias like that. So kati kye tuyita infection twayagadde olwaleero tulondeko infection eva ku bulwadde oba ku kintu kye tuyita yeast. Yeast kye kizimbulukusa Katonda kye yatutonda nakyo, ng'ekizimbulukusa ekyo kibeera mu mubiri gwaffe. Ekizimbulukusa ekyo kye kiyamba omuntu yenna, kibeera mu mubiri gwaffe. Oba oli awo tekirina nnyo mugaso naye nga kibeeramu nga part of ebintu ebibeera mu mubiri gwaffe. Naye ekizimbulukusa ekyo kibeera kifugibwa oba kirwanyisibwa. Obuwuka buli awo babuyita Lactobacillus. Lactobacillus bubeera buwuka bwe bulwanyisa ekizimbulukusa ekyo okola ki? Okweyongera oba overgrow.
kati lactobacillus oyo abeera nnyo naddala mu bukyala. Kati wano tuli ku UTIs. Twagambye nti tulina infections nyingi naye olwaleero luno tutunuulira nnyo infections ezisinga okusumbuwa abakyala. Kubanga kyankwatako nnyo era bye bimu ku birwadde ebyavaako maama wange okuva mu nsi. So kyandeetera omutima okugamba nti ntwasizza ntya bamaama b'eggwanga. So infections zino obuwuka bwe tuyita lactobacillus bubeera nnyo mu mubiri gwaffe n'oddwa okusingira ddala mu kitundu ekyo kye tuyita ekyabakyala oba mu vulva ebeera mu bukyala. Kakati obuwuka obwo singa abantu abasinga obungi baba nga balina ebintu ebibaleetera immunity okukka, obuwuka bwaffe obwo bukendeera. Kati bwe bukendeera ne kireetera ekizimbulukusa kiri ekya yeast ne kikula ekiyitiridde. Ekizimbulukusa ekyo bwe kikula ne kiyitirira ng'ofuna kye tuyita thrush, otandika okufuna okusiiyibwa, otandika okufuna okuvaamu amazzi agawunya, otandika okufuna obutulututtu, otandika okufuna obulumi nga weegatta n'omuntu oba tonnaba kwegatta naye otandika okufuna pain ng'omusulo ofuluma gwokya. Nga tonneeyongerayo obuwuka bunene bwe twogerako, is it necessary nti omuntu abufuna amaze kugenda ku toyinjama oba waliwo engeri endala ng'oggyeko eyo waliwo another way omuntu era gy'afuna obuwuka obwo? Nga bwe mbadde nkunyonnyola nti omuntu yenna azaalibwa n'ekizimbulukusa ekyo kye tuyita ekya yeast. Kati wano njagala nnyo okuyamba abakyala nti gwe buli mukyala lw'olwala ng'ofunye kye bayita infection, ofunye okusiiyibwa, ogenda butereevu ne bakuwa antibiotics. Kati abakyala bali confused era bw'agenda mu ddwaliro bo amanyi ne antibiotics z'akozesa, mpa Cipro, mpa kino, kati ye amanyi nti nkozesa ki naye nga tamanyi nti ate yeeyonoona buli lwayongera okumira antibiotics. Kakati kyengezaako okwagala okutereeza oba n'okuwabula abakyala kwe kubalaga enkola entuufu gye bayinza okukozesa okulaba nga basobola okwewala infections mu ngeri esinga okuba entuufu. Nkugambye nti singa omuntu abeera n'ekizimbulukusa ekya yeast ng'era bw'abeera nakyo n'omusajja n'omukazi bonna mwe kirina ekizimbulukusa ekyo mu mubiri, ng'era ekizimbulukusa ekyo kirwanyisibwa obutakula nnyo akawuka ke tuyita lactobacillus. Akawuka ako kabeera mu mubiri gwaffe oba obuwuka obubeera mu mubiri gwaffe bwe buziriza ekizimbulukusa ekyo okukula ennyo. Naye singa onoobanga omize kye tuyita antibiotics kyezigenda okutta bwe buwuka obwo bwe tuyita lactobacillus ne bufa. Obuwuka obwo bwe bufa ng'ekizimbulukusa kiri kikola ki? Kikula nga kitandika okuvulula ebyovu mu mubiri oba nga kitandika okukola omulimu gwakyo nga kitandika okusaasaana kubanga kiri ekibadde kikukugira ekizimbulukusa ekyo okukula kikoze eki? Kifudde bwe ng'omira antibiotics. Oba bwe bwali badde obuwuka bwaffe bwe tuyita beneficial bacteria obutambulira mu mubiri gwaffe. Kati gwe buli lw'obeera nga obeera ku antibiotics otta obuwuka obwo bwe tuyita beneficial bacterias oba bwe lactobacillus. Kati obuwuka obwo bwe bumala okufa kiba kitegeeza owadde gap ekizimbulukusa kino okukola ki? Okuyitimuka. Kati ekizimbulukusa ekyo bwe kiyitimuka ate ebanga attraction eya bacterias. Emmere bw'oba ogiterese kwe bayita okugaga kw'emmere, emmere egaga n'ekolako n'olwoyayoya ku ereeta olwoyayoya. Kati ekyo kye kiviirako ate okukola envunyu. Kati ekizimbulukusa kiri ekya yeast bwe kimala okuvulula nga kiwa gaapu obuwuka ate invaders obwagala okulya ekizimbulukusa ekyo okuyingira ne buyingira. Kati omuntu n'afuna infection eya fungal ate ng'erimu ne bacteria. Bacteria zino zijja kulya kizimbulukusa kiri kimaze okukola ki? So zo
ziri attracted oba zisikirizibwa ekizimbulukusa Yes. naye ate nga zireetawo endwadde endala okitegeera kati omuntu bw'abanga alina ekizimbulukusa ekyo nga kitandise okuvulula kibanga ekiwuka kiri kye bayita entonyeze kibamu amazzi gavulula kati kyobulaba abakyala bafuna discharge ezo okay kati abakyala babeera nnyo mu mbeera ey'okusiibwa kiri kisiibwa abakyala bafuna okubabuukirirwa mu nda eyo wansi n'awanga wali omuliro abakyala afuna okulumizibwa wansi w'olubuto wano mu bberi buwuka buli bozza okulya ekizimbulukusa kaakati omukyala nga talina kyakkola ng'ate alina kwongera kumira antibiotics ate antibiotics zongera kusaanyizaawo ddala lactobacillus kati omukyala n'abeera nga eva abeera ne infection etekola ki etemuggwako kati olugenda mu toilet weeyongera ku attractinga buwuka bulala oyongerako ku kyolina so tugamba omukyala essaawa zino ataasiddwa atya kubanga oli nagamba nze infection emazeeko emyaka 8 nkozesezza kino juzi omukyala yazze ku ofisi yange ngamba nti dokita nze maze emyaka 8 infection era namera nezibayita ensundo wansi yakozesezza feminine wash muyina ne ku recording yakozesezza feminine wash mu nnaku 3 ng'ensundo zitandise okutukako so kyogamba kino ekintu kituuka kweresa kiyinza n'okuleeta ensundo kubanga mu buwuka obutambulira mu kitundu ekyo mwe muli ne bwe tuyita human papillomaviruses ezo nno zisobola okutambuzibwa mu mbeera ng'omuntu yegatta ne munne aba kiki ebintu ebifaanana bwe bityo kakati obuwuka obwo bwonna bubeera buyina environment entuufu oba ensava ebukuumira mu kitundu ekyo so singa lactobacillus zibadde available bulungi nnyo waleesanze nga infections ezo teziweebwa gap kukula mangu okitegeera so abakyala twetaaga okwongera okubasomesa twetaaga okwongera okufuna time kakati bw'omira antibiotics zino ziyina target ziyina obuwuka bwe zisobola okutta bacteria zezisobola okutta naye ekyennaku nti fango yo tefa kubanga fango cells ziri mu kika kya cells zetuyita eukaryotic ate zino bacteria ziri prekaryotic kati prekaryotic zo ziyina kyetuyita cell wall ate eukaryotic zo teziyina cell wall kati zino antibiotics zigenda kwonoona it disintegrate the cell wall kali akawuka ne kasobola okufa kati ate eno eteyina cell wall kiba kitegeeza nti yo antibiotic gyokozeseza tegenda kugikwata kati gwolumira obuwuka obusobodde okufa nga bufa ng'ate otayiramu na buno obubwo kati ate yanga infection esigala yegazaanya buki wegazaanya bwegamba ossa obuwuka nottiramu n'abasirikale bo kati infection yo n'ogiwa ate buwimaanyi buli kaseera nti wonna wejjira weekulumbira ebe eyina kulya buli ekintu kino musawo feminine wash ono infection eno omuntu amaze okugifuna kitwalira bbanga ki omuntu okukozesa akantu kano okutta infection eyo nga bwozza oginnyonnyola otwadde genesis ya infection otwadde infection eno engeri gyejjamu neetaaga kantu kano omukyala yeetaaga akantu kano nga tannafuna infection oba akeetaaga amaze kufuna infection yeetaaga tannafuna kubanga normally prevention is better than cure okugema kusinga okukola ki okuwonya anti awo ngenda okubuuliza kakati lwaki aba akakozesa nga talina infection kiringa bonoogamba nti kangende mmire panado kuba nsuubira omutwe gujja kunnuma kikola amakulu kakati ekisookera ddala product eno feminine wash yadde mbadde sinnagikoonako nti yegenda okutaasa nti yo kyesooka okukola kwe kuteekawo embeera ennungi esobozesa zetuyita lactobacillus okubeera nga zibannamu okusinga fango
ezongera amaanyi kwegamba kibanga boolaba nti omuddo gweyagalira nnyo mu mbeera ey'enkuba nti obuwuka ne bwe bujja busanga munnamagye w'amaanyi. Era fango yeast kiri ekizimbulukusa kya yeast tekisobola overgrowing kubanga kibeera suppressed olw'obuwuka buno. Availability y'obuwuka buno esuppressinga growth ya yeast. Kati neweesanganga singa oba okozesa akantu kano kajja kuyamba okuteekateeka mu mbeera eyo kabalansinga kye tuyita vaginal pH y'ekitundu ekyo ebeere nga teri acidic ate nga teri alkaline ng'eri balanced kwegamba ng'ekitundu kyo kibalansinga bulungi. Kati in case infection developings ng'akantu kano tokalina ko kye kagenda okukola tekagenda kutta infection wabula it is going to wash it away tukiyita Dutch system ng'olwo omaze ogifuna infection wali tuvudde ku prevention kati wano oli ku kiwa ogiyina mu ngeri y'okukuwonya kagenda kugyozaayo kubanga infection eyo normally tebeera munda mu mubiri ebeera mu valve wali eri watugambye kati you have to cleanse it out. How long does it kitwala budde ki infection eyo okugicleansinga out nti bwe nkozesa kafe omukyalo bakozesa ka feminine wash kanene kitwala mwaka akantu kano cleansinga that infection over? Kakati omuntu yenna bw'abanga katugambe wakutte mu bizigo wakutte mu giriisi oba wakutte mu bikyafu kitwala bbanga ki okutukula era kyetaagisa ki okutukula? Oli ayinza okugamba kisinziira kyenkozesezza okunaaba kiki kyokozesezza bw'onaabisa amazzi ameereere oyinza ossulawo ng'onaaba giriisi katugambe oli makanika ova kukanika mmotoka onaaba oyina ebizigo giriisi oyo oyagala kunaaba bw'oba tolina kyotaddeko kunaaba oyinza ossulawo ng'onaaba engalo ziganya okukola ki okutukula. Naye bw'ofuna ekintu ekituufu ekyokukozesa osobola okulaba ng'onaabye mu ddakiika ntono nnyo n'amazzi matono nnyo ng'okoze eki yes. So ekituufu kiri nti weetaaga okufuna ekintu ekituufu ekyokukozesa ng'onaaba. Twaligambye nti nno omukyala badde nga bagamba nti omukyala alina kunaaba n'amazzi meereere munda eyo naye bw'obanga olina infection nga tasobola kuttibwa antibiotic nga n'amazzi amerere gotaddeyo what are you going to use? Awo abamu babiviirako obuvi. Yes, n'asigaza infection ze bw'amira antibiotics bwezeyongera n'abeerawo okwoyo buli kaseera n'akanyagamba nze omanye ebirwadde babyetuuma agamba buli ekyo kirwadde kyange kakati normally you pass it on your husband n'atandika okufuna obutulututtu ku mutwe gw'omusajja we ne bumusiiwa nga bwakusiiga nawe bw'omuwa bwakuwa nawe bw'omuwa buli kaseera ne mubeera mu mbeera eyo. Tugamba tusobola okubataasa singa munaaba musobodde okwesiga research waffe science waffe gwe tutaddemu ne mumuhonalinga ne musobola okukozesa products zaffe zetukola kubanga abantu bangi nze akantu kano nakugamba madamu wange abeera e Germany akatunda emitwalo ejawano munnayuganda okamuwera ku bbeeyi ya layisi tezigula na mandaazi naye ng'akulaga nti tayagala kukakozesa. Bamugamba yakula bamugamba n'aba mazzi meereere nga tamanyi nti omulembe gukoze eki gukyuse ne infections kati nazo zakyuse ennuma okiraba. Tugamba nti omukyala yenna asobola okuyambibwa singa aba agoberedde kyetukola ki kyembamugambe. Kati musawo tuzze twogera akantu kaneeno njagala omuntu omubuulire bulungi nnyo ategeere enkozesa yaako. Otuwulidde engeri gye kajjamu gye kayambamu omuntu akakozesa atya bw'ogenda mu ddwaliro gano ag'abazungu kuba bino biri habo bajja kugamba kanaabe emirundi ena olunaku nga buli wonaaba oyiwayo kajiiko kamu akasukaali oli ajja kugamba kanaabe emirundi 10 olunaku okuwona. Ko kano omukyala yina infection yeyo oba omukyala
atannafuna infection naye nga ayagala kugyewala akakozesa atya? So atannafuna infection osobola okuddira akasaanikira kano n'okajjako oba n'ofunayo akantu akenkanankana wano n'oteeka amazzi tampeko y'amazzi n'oteekamu haafu y'akasaanikira tampeko y'amazzi oyo atannafuna ayagala okwetangira. Yes. Bw'oteekamu haafu y'akasaanikira mu tampeko y'amazzi n'ogatabula n'oganaabisa n'ofuna n'amazzi amala n'onaaba bulungi nnyo n'owulira ng'okoze ki otukudde. Naye gwe alina infection kwata amatondo matono nnyo bweti gaseeke ku ngalo osooka osiigeyo munda. Omala okusiigayo munda then onaabe n'amazzi agakola ki agatukula. Bwe nsiigayo ndyoke nsooke omukyala n'agenda n'akola emirimu n'afumba caayi n'asiigayo mu kiseera ekyokunaaba. Era bw'olumala okusiigayo bulungi then n'olyoka onaaba. Toyisaawo na ddakiika nti ziri awo ba 5 oba mmeka. Within 1 to 2 minutes ng'okola ki ng'onaaba ng'obeera bulungi. Kaakati awo oyinza okuwulira okubalagalwamukko omanya nti kakujjanjaba olwa infection gy'oba olina. Gweoyinza obutakimanya nakimanya nti olina ki infection. Nojja kuwulira engeri y'okubalagalwamu. Obwabaawo obubwabwa obwa bwonna kibanga bw'onoddira ebintu kati nkuwa ekyakulabirako ki oba ng'omunnyo n'oguteeka ku bbwa eventually ofunayo some kubalagalwa okwo. Kati obubwa bwe bunaaba buwonye ojja kuwulira nga tokyalina kyokola ki kyowulira. Musawo tusigaze eddakiika 3 nsaba obabuulira abantu eyeetaaza akantu kano kuba products zo nnyingi z'olina naye ayagala okumanya ebisingawo newankwadde essimu agiraba ku TV naye ayagala okumanya akasangawa ayagala okukubira okubaako byakubuuza kubanga abakyala baba baagala okukubuuza olumu ebiri so private naye nga ayagala okukubuuza akola atya? Okusingira ddala address esinga ya simu. Essimu yange eri 0752 95 62 82 0752 95 62 82. Essimu eyo mbeera nayo nze ngikwata. Bw'oba olina ekibuuzo kyonna ekiri private nkubira ombuuze. Osobola n'okubeera nga whatsapp me. Nze mbeerako ku whatsapp ndi muntu wa .com. Mbeera ku whatsapp mfollowinga chats zange buli kimu kyonna nkikola ki. Ekyokubiri nti olwo tunajja tujja kwogera ku bantu infections zigenda zitya ne mu kamwa kubanga abantu bangi balina infection nga balina candida naye nga candida yatuuka ne muki ne mu kamwa. N'olwekyo olwo tugenda kubalaga tujjanjaba tutya ate candida wo mu kamwa naye nga okubatunirako nti tulina toothpaste ye gwengo oyina ekizibu kya candida wa mu kamwa yajja kikolako kubanga twalaba nti tuyinza tutya okukwata candida ono ne tumufufugaza naggwera ddala mu mubiri gw'omuntu. Kakati bw'abanga ali mu kamwa tujja mujjanjaba ne toothpaste waffe ate bw'anaabanga ali wansi mu bukyala era tujja mujjanjaba nga tukozesa feminine wash waffe. Okay. Yes, babuulire ejjinja bakwetaaza sayidi z'ejjinja abaneetaaza sayidi z'ejjinja mujja kulaba Peter Clevers wa. Kubanga essaawa zino yansinga okubeera ejjinja naye nze nga nze ndiwe Kampala. Abantu bonna abali ejjinja abali Busoga region tugenda kubeera nga tugulawo offices ez'amaanyi essaawa yonna tuli mu nteekateeka naye ng'osobola okukuba essimu ebintu bino bikutuukako butereevu ng'oli eyo. Waliwo ne ba agents baffe naye essaawa zino amasimu gaabwe sigalina olwedde abaliye ku ground ejjinja mujja kubeera nga ne bw'aba nga ali jjinja bw'akuba eyiyo nkubira essimu yange tusobola obituusaayo tubikutuusaako. N'olwekyo mbasaba bannange mwesige ebintu byaffe olw'okubanga biri ku sayansi. Nyine yabadde ankubira nga asinziira Kiboga. Bogenda bakola otya? Kiboga tugezaako okuteeka ebintu bino ma pharmacies ne ma supermarkets ag'enjawulo. Era abantu abo tubagamba nti bw'oba okubya essimu yange ombuulira ekitundu gy'oli bwe wabaawo agent nenkulagirira nti genda mu kitundu bwe bati. Bwe waba tewali tusobola okukola package yo ne tugikuweereza
ku baasi oba ku taxi era ne bikutuukako bulungi. Okay. Musawo tweyanzeege obudde butugenzeeko naye bagamba akuddira mu luyimba taluwoomya. Musawo annyonnyodde ebintu okuviira ddala ebirwadde gye bitandikira lwaki bijja bitya kiki ekibireeta takomye okwo n'akuwa eddagala ky'olina okukola by'olina okukozesa. So n'olw'ensonga eyo noonya gw'alina ebirwadde ebigwa mu kkowe ebyo noonya akantu kano ka feminine wash ojja kukafuna ku ssente ensaamusaamu weegobeko UTIs weegobeko ebirwadde abakyala ngamba bakyala baffe bannyinaffe bamaama baffe musobola okujjanjaba mu mbeera eyo. Wiiki ejja tugenda kutunuulira ku kandida ow'omumannyo ow'omu kamwa kubanga kandida abamu balowooza wa mu bitundu bya kyama byokka naye ne mu kamwa atuukayo. Gwe tugenda okutunuulira tumanye na kiki ekisobola okumuwonya. Nsaba nkome wano Peter Clevers wanze mbadde okutuusaako kyabazinga yise bantu kunvuwa ebyanda n'ebyanda.